Atuli ku lifestyle katusubiye muli bulungi mujiye baliko je mukwasaganya nzo mfuna kuwaswa Emmanuel Facebook page gendo like nge page tunyumizeke mbozi za feza bulijo ezebyettaka mwe bali kugula mukoze nno mulimu mujiye tuogerereke ye mbozi ettaka tulabike nti ate wabawo chetukula kakati katugende ewa Kemisera ono omukyala amaze akabanga ngali maulire yomu kubadde balwaningira maulire gafo kumala ekiseera ekiwanvu ekiwerako naye nga ishu yono evudde kuki ishiyo nokusinga yava kukwa ukano kwali wakati we n'abadde bawe Hajaru na Mubiru najja nayogera buli kimu Haruna badda nkola kino Haruna badda nkuba Haruna badda akola kiri badda akola kiri naye bisera bisinga abakazi ono baba okwana abasajja olusa abakangamu alabo bo musajja ana respondinga alabo bo musajja ana bako kyate sokangamu nola bekiddako munange we yakanzeemu ate ekyamazeemu enviri ku mutwe n'amanyi kumugwera muddala kwe Haruna kwe kuvayo na yanje bya managa mu mwana bade ye kuyo byago mwana bade atamira baba saze okunja wagende nange mukoi oh twagenze okumaliza ngo mukyala gude bugudalu yabadde amanyita akanga mukanzi haja naja nabye bita bambi haji yago bye bugo binagamba Kemisera obogenda genda nange nafuno omulalo genda okumaliza nga katambi enure mwanje ha enure mwanje wakoze kintu kitabadde kirungi at a point enure mwanje nagwanda kuwata omukyala akatambi nga yerogoza bwakola obujogoli bwabuusa emikono ningabanange what's going on here so omwalo ono bambi embeera mukatambi ka Henry mwanje alabika aliso depressed yes ali depressed at the same time obuzibu bwalina mu bwongo bumususeeko ali muli ali mukuwa obugundigundi bwayogera ebiga bitakwatagana bwayogera kino bwayogera kiri alabika nga zatandise okuba nga zivaako jukira weekend over the weekend gundi yabadde mamuitani mama fina nga bulijjo nenkola ye yageza kugenda forest chuyo omukyalo ono amfunire kasente current n'okufuna wamuteeka n'ebiranga abo bimanyi ne bamusanze ali ku migwa ali awo tatekereke kabo abukabuka bwakolatya yandibanga maybe omwenge omungi gwabadanywa gwamulinye obuyaga obwo bwekubya oba combination ya byonna omuli omwenge obuyaga yagobo sako n'omukwano ogumuluma okitegeera so kati instead ya nebirala byandibanga byamusazeeko embeera nemutabuka gwo kitegeera so mumusabire Kemisera we butabati bannaye mwiza okumaliza nga mutadde mu rehabu ng'obwongo buyiseema ate mune bitandika bityo ebintu by'abaana obwe mulaba so kikibi nnyo naye abaana abolisi babeera ne chances n'ebirala n'emikisa ate bagenda okumaliza mulosi nga gibonoona sokola we bityo wakati omwana wange yatandika ali ku muswetwe n'ayitamu n'afuna haji na biki n'alema sometimes olusi okumanya ki ekiddako olusi guidelines obulamu ne zibula agenda okwenigapu maani nga bali batyo so olina kumusabira busabizi ati nemulaba ekiddako nemutamuyimbirira nnyo